Kakati mami chausi. Okala mbidori kumama otakulachi. Yes. Tasobola kuloga. Uwe mkulaga mama wongali na wali mchifucho otamsuwe la mkulachi. Mama wange tasobola chikola. Aloga. Agenda kubasabu. Mama. Abasabu bamanyi. Yes, bamanyi. Togenda ngana yu. Oshitegera. Oshitegera. Tunula wano gusebo. Alimba. Tunula wano mama nawe ngenda kulaga. Njaga lombulile. Sebo. Ndina. Eje kube yu ulimanyi bulonjo. Olimanyi ba tolimanyi. Sirimanyi. Tolimanyi. Kitufu labi ka tolimanyi. Na hiyo wadi tolimanyi. Jeli kwa mekereza yu na yu na yu na. Mirobo yu nuso kulachi. Okusensinga. Njaga la ombulile. Mama wo. Yari atambula. Eyo mbufunda nga anonya yuji. Hayi zo kuba yagenda wa mikwano ji. Mama. Hii. Jine miaka jichazu nga mjigena wa mikwano. Mikwano joroza ya zaali vomu. Mama wange yazali bomu. Kali, mama wote yazali bomu. Kakati, mama wo, eyo munda jia yingide yo. Era chimayoji. Simanyi. Era mikwano jia mama wo, jejibede ye mumbugo, jejembele ye bintu kumutwe. Yujia ya, umisaja wia ya ini chitu cha foba, mindi chitu cha blaka, chitika na chite gira. Oh, kakasa. Yeah? Mama wange ta inza college. Mama. Kale, mutabani wale medu kulaba. Oyani uyo ayingire iyo. Mama urugwe silwa. Urugwe rumula wa alwamba dola. Yeye aze wana bachali deku munyumiza bya munyumiza abalaze ntali wamu nabwe we mwayingire kisenge mama we yakolati amujaga wetegereze checho ti yanaga ntasanyukide che mvimu va mugamba ningo ezira bikazifanagana ne nyumba Mariam okufanagana seluganda ne nyumba ena nyumba jolengira no siro jetutudemu yoyenyine eje kisenge che mugenya muzi ye kisenge chamwe checho eh mama gogame of course amode go mugamba gali marunji oshitegera era yabalaganti agasanyukide na ye rwachi we mwayingira kisenge yakola chi ye kandaga niyo mama moyi ekintu ekyo bwo inzo chikola urugo yizifanagana nenda mama tachisobola mama wange cheke ya oba muwai nengo yizifanaganye zamwe mabeganda be oba tumuwai kamkali aha anya yugo mulese mu mutepe sio ya mama mama wangu. Ibiche bwe kandagamu. Siye. Kati ochali kuwe echo. Kale cho chitono kozo hizo gamba mawali kwa modilo ni yebo wana ye kandaga. Katiri umu mama wa mwe ya jawanire waka. Tumule ngena nga abiriza abiriza. Mufude wame na mwena mudio te wali alivu. Agenda mchiyungu. Wachuhulia. Weyatuka mchiyungu. Najira hesigiri ya liya mkazu ya liya kulachi. Enju ya liya afumba. Na teka muda gana. Na alamiriza, na alamiriza, na alamiriza. Ya liya alamiriza bichi. Ni mama kalo inzo kumkolecho. Mama, hivyo bichivyo wateka yu. Mbibubu uze bibyo. Jari. Bichivyo. Jari mkwano ja enjo. Mutabani wakubuza mama. Ya mfuli la. Ewanji. Jari mkwano ja enjo. Tejari. Mfuli la. Mama. Sisa bora. Hivyo bintu ja enjo. Hivyo bintu ja enjo. Hivyo bintu ja enjo. Bebagina na mchiyungu. Hivyo bintu wata kote. Bebagina wano mkwano. Hivyo zembele wano. Neda. Muna kumshiva wano. Dala mama wange. Dala hizo kumkolevyo. Dala bitu. Tuwa tambulanga tuwe gendeleza mama ukuwa enjo ya tubuli yesonga. Wachibuli ya. Netumulabe mefunda nyingi nyo. Mama wonga inesabuli ye uba munga. Tavayo, tavayo, tavayo. Buyo agenze mbioto. Haingi demunda. Yesi bideyo. Akoza acha.
Mama olozali aba. Nyinyi nyinyi yechaya. Mwagala kunja ya mwanyo. Gokole ebintu wano bakulaga nogende eri mu mugundi. Enyumba ye yaffe yenda bayeyo ne mu mugundi wagenda yo mu kisenge. Nenga mama oyingira mu kisenge kya mutabaniwo. Mpuira, mpuira. Mukamwana yayagala okunnemesa yonna. Anemesa mutabani wange. Mama yingira mu kisenge kya mutabani. Kati kyali mu kya mu kisenge. Njagala otunule. Kyali si njagala otunule wano. Okiwulira. Watuuka n'okubanga otuuka n'okuba mukazi wo. Naye embeera eyo yonna yonna ng'eva ku nnyoko. Gwe tosobola kukitegeera. Okiwulira. Embeera yonna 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 eri mu masekati gammwe eva ku maama wo. Musiraanye. Okiwulira. Musiraanye. Okiwulira. Nze saaliwo kuva dda naye mukyala wange. Naye okyanyirira. Okunya ekitegeeza ki nga nange tokyanyirira. Enjo nkufaako buli kimu kiri gy'oli. Kati muko gwe. Gwe. Kati nno obadde okimanyi. Nti obyo byogera mbu nkufaako bye bigira maama wo n'aloga mukazi wo nti w'olabirira lwaki ye mulungi lwaki ye alabika bulungi ne maama wono yetakkiriza nti emyaka gimugenzeeko alina kulabikanga bwali abula akyali mu competition ne muwala we okiwulira enjo okikkiriza nti mbirabye wano mbirabye munkyaye munkyaye njakubavaako Adola, adola mama. Mama. Bino byegendeze oba gobadde obikola tonja ukanya na enjo. Mama nkwegaide jo okola. Soko lindeko. Gochale mbya kwa ukanya ne enjo. Kati nalo kyo genda okulaba. Ngenda kulaga wano mama wo okumanya, mukazi muzibu nnyo. Agenze masaba akoze kya kutachimumalide. Okibulia yasitwa omusawo omuganda namuleta makago. Chota kolanga ko. Okimanya ekyo? Mundage, mala mulaba. Nalimba, mwaze kujja. Mala mulaba. Mala mulaba. Temunja ukanya na mama wangu. Eyo embeera gye mwaze okujja. Biri wano. Jogera te biri wano. Njaga otunule wano. Njaga lombulire. Yeyo wuyo. Oyo ani oyo? Wuyo ne kitambala kyali kya yero kyekyo. Ani oyo ayingira? Mama wange. Amuvaako emabega omusajja omulaba? Tomumanyi. Kati nno genda olamulaba ati akyali mu ngoye ze eza bulijjo. Naye ogenda kumulaba oweewuunye. Kozi naffe tetwasooka kumanya nti wa musawo Muganda. Naye we baatuuka wano omukazi wattu n'abaniriza bulungi n'abasanyukire. Naye olw'okuba nti yalina obulumi okitegeera. Teyasanyuka nnyo nga bulijjo bwe yali akola ki? Bwe yali akola. Era yaddawo ku bbali ne bamuwa bye bamuwa. N'ayingira ne mu kisenge omukazi wattu. Maama wo ssente ezo z'aba nazo zatuuka okusasula abasawo Abaganda azijjawo. Mama zali za mutabani we era nze nazimuwa. Kwa wasira kada tolina sente twale eri. Tolina era ne age yabadde atekanyo kubanga ndo akamukola ki. Mufu ne ekyo okulya. Okiwulya njaga olabe omusajja we tumulengera ayambala. Tumulaba atadeka kintu ku mutwe olubugo ayina semenyo badi bali akye obaje bayiteze engo. Kuliko esimbi enganda. Ebyo byona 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 byona. Mukazi otunye bakulo bumba dira osibanyi girasi bichi mukazi otunga mabagena motasa. Kumbe ajja mu lubuto lwa mwana wo tukimanya tutya enjo we yayingira mu kisenge bamwadde ku bobuntu mbu akole ki lwaki oluberebere teyangambirawo lwaki nazalawe yamu obuntu obwo ani teyabikugamba kubanga bali bakazi n'abakazi of course mama ono abadde alwanyisa mu oyo mukyala wo nga tachikola direct nga mulaga nti amwagala kumbe amulira munda mama oyinawo muwala ogwo wali oyagala mfune siinabyo sibimanyi njonoje enjo gwe nalonda kati lwaki obukyobu ona tukubuzabuza mama ani ono sabuno wandibadde olera n'abazzukulu osanyukira mumaka gaonego wali omulwanyiza mutabani wo nze naleeta enjo gwe naleeta mama bino ndaba sibitegeerangako owedde wagira ekikulu munkya akati mbabwidde sikyadda wano Mama, ebyo biwedde. Amazima gabere mazima gabere mazima. Sikyadda wano. Mama nkubulira. Ate chakoma. Mama nkubulira. Nze nsituse. Mama oba ati kuba dota mu amasaka. Nsonga mu mama wo mwana. Nsonga mu dasola. Nsonga mu. Ale nabaje jakora.
I'm moving. Zizembera zomagalira. Ojolekera wabagenyo kubaleta waka. Ati ngo wachi. Mama wo yabasumbuwa. Chechizimu munju muno. Lwache mabega to wangamba. Ati oli yadi tabanyi. Gwotandika otyo okunonya neri mu bulili no laba mwatandika mutya. Yamanya ntine bwana akugamba togera. Nesigirizo zize. Mama, I'm not saying. Hold it. And I'm Mizaj Okola. Mama, Katizi, nze soko ndekusinda bakumatira. Mama,
wawuli yanti bagena kuanjula Angel. Wena ufuna mmoja. Sina jenda funa kumanga tebi nkwata. Kati wate bi kuwata mtamu mkazi uwe, bata muanjula bayi bagenda kunzibira mapoloti nemba sazi nemba gamba banjule kati ato babangano ko yanjula ugenda kwanjula wabire mesa wali musango kwanga wabire nyamwege nere byawa ebyawa iyo nabi bibi bwaki to bangambira olubere biri enti kino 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 to waito enjo to wamwagala oyide Wa na kuchaiza mukazi wo. Kati bye bigo bezao enju ngagala mugamanti ayenda asula wo. Eh, ayina naba ayina. Aye. Alori kaweza yo na abana. Mama no sirika gwe mama wange. Ngate mne kugobera. Kugobera mukazi wo. Wo yagala. Mama wo bantu waliyo mulago waliyo ogamba nti watali enju. Kambere. Kugobera mukazi wo wo yagala. Kati mama kati wati waloga mukazi. Wanangira no bulogo. Uyo uli mulogo tukula bi uli mulogo mama. Mama yoneyi batu useyo. Mama yoneyi batu useyo. Mama yoneyi batu useyo. Biawe. Biawe. Amaka gomu tusabula gaye njiri ya wadiga mwana. Mama rachi wekaza. Mama biya njagali zeyo. Mwuri ya ni mtiwa nuwa kunyigi demu. Vambi yoku wekaza kaza enja avudewu. Njagali omburi la amazima. Chichi. Echa kutusa kwecho. Amulezi yari yanko ni biya njagala. Nga mpinde selabulikamu. Leo enjo na mugano kunde. Ya mugana tena. Matezo na manyati yati. Ugakasa mama ama ya ja ndi yamugira chinzi nalabata munyi chachabe chachabeta mucha checha kutusa kwecho oyide okutuka okutuka kuchi okutuka okuba nti byo nogenda masaba okola bichibichi otutabangule ni muwalo sibi manyi ebe bije patulaze wa ebe buje uli mukazi wosho si mama nchidam njagalo mbulira amazima checha kutusa kwecho anti oli abibuje mukazi uli tabe nzembuza gwe nzembuza enja vudde kati olinange mama kati mukwano mpulira njagalo mbulira amazima chichi uwe nze kubanje omulezi nga chatayeshira bintu byakoje sanga bwinalimbi koje sasa uwe de nze yali aleta chi ni yali aleta bintu basukali obanya mawalu lugoye babichi ne katimba kati abachi enjo ya salawo nituteka ko na bapakasi abali mamu kabanja kafake manga ketwa guli ya kuruzi ne gambe miaka wejituuse tejicheta aga kubanti ukayukana nyodyo ubonebone enjo na asalabo tutwalie mama wapakasi wapakasi webali kati gumu mkazi ya diya kuagara wachibu wa msasuzamu wali ukendeza luli sukali nga utwala kilomeka mama taina chato maku wate ya chingamba sengaye lina chato atafumba Nje singa nafuka singa nafuka mubinga ndi mubinga yobanange dobulogo banange banange dobulogo kati nze olabye mukoze echi kati mama mubufunze ebuba nobuja bwakutusa kwecho ebyo ebyo sibimanyi ebyo sinza kutabaje ko sina che nafuna ebyo sina che manyi okakase ebintu ebyo wabikola Nihati nga wanu bakula zaidi. Mabindago. Mabindago lesi. Kati okwega na kuzeyu. Mabindago. Uyo geda mazima wachi wali okuli ibi. Uyo mabindago ina inga sivikola wanga. Tuwa bikola wanga. Ati atibichiwa wado yo geda luna. Ati inga njagala kujashi. Njagala kumpabu wiko bintu. Nye kati mtachia bineti. Kati kogwe. Ati wa musiranya. Nati inga musiranya antia. Ngatiche musiranya. He? Ati atibali atibanywa. Ma? Nze nchalia. Nchayambala. Kati mama wali watu dono olibwerere. Hei ndibwerere. Mama kwa ina lengomesi. Haizawa. Nguwa zigula. Mama. Mama olimba. Nguwa zigula. Ani ya zigula. Nzena zigula. Ya gamati nangide. Nima makende saka tunoka siwe. Nzena zigula. Nima zimakati ya makaga mutaba niwa kodogolo. Nima nakashiwe mbala mkwati. Wachili. Wazirangi bangobye yakudewa. Ogena mshaka. Mama no weka angabiriza. Bye. Eh?
Ogenze? Mama. Mama. Mama wagenze. Nja kusingana yo mukyalo. Muleke. Muleke age. Transport simwa. Ah. Uwa bagenze kitegeza mu ina. Mama. Nja kusingana mukyalo. Eh, tulekera makaga fene enjo. Mama, soko jiwa na mkwana. Tangwa. Kakati Angel, utabadde bingi tubitegedde. Era mama linganga kuzechi akiriza. Na yeye kanda zagenze ne bitu chikola chi. Tetuchifaka ichikuye twa tusingo okwagala mwami wo amaka mubenga muli chi nga muli chimo. Era ngambi aine bigambo byagala okola chi. Okungama. Muchala wona. Nianza kubanta yatasobodde kwa yongera yo mama nsaba kutonde kachura chibuli njo kugamanga wegana yonne ibaddewo bulijonga kugamanga wegana okole nsobi tsamanya wevali nayo okole nsobi nwacho bijjo kugamanga nga wegana sagamba nganti mama omulogo nga wegana ne nayo walwa woko ngamba yee ndakugamanga nga wegana ni enjo nsonyiwa nenga bo wetonze nkusonyi nianziza tuddemu amaka gaffe gatambule bulungi nga gaba digatambula olubiribiri kakati Angel mkwano nawe oli mwana wa bwana oli mama mchala kati ye mama omukozo otya wa detaliyo mama mama naye musonyi uba omukuru tasobya okay abana abakuziba nnyo mkwano kujja okay kututabaganya kale mkwano abana abakuziba bakolanga enjo gwe wonnali yeyo ensiptambulira mukuchi mukusowangana naye omuntu wabavuddeyo nakakiriza abamu bekangabiriza abalabagana naye gye kigwera kyonna sonyiwa obulamu bukolechi bugende maaso nkweyanziza nnyo enjo nkweyanziza nnyo mwami Chausi okubanga okoze ki nawe olabye ensobi ya mama wo. Ah, nafatoyansanya Mariam. Tulinyira mbigere ndo jana lutabaganya. Kale mkwano. Abalabi bafemwe namwe nabalungi, mwe bale nyoma bali dala butako wa kutugoberera kutwagala. Yefe tujasigala nga tupe nga tukola ki, nga tutambuze ensonga nga bozina kola ki, nga bozina okubeera. Fe wano ku Uganda lifestyle twagala nnyo abantu kubanga bali ki, bali kimu. Webitu webitambudde olunaku olwaliro. Twegweko okulwa mukaga. Banage ebisera ebisinga bamu otuka onoga banaye banake eseno waje tugenda abayimbi bayimbye nyimba ebebuza waje tugenda nafe ngale tumanyi ansa ekisoro kye bayita omuntu kyesiganga hakuli kumpi ya kuyamu olukwe but that is okay mama mumuulidde tata azini mutabani mumuulidde mwana mwala mumuulidde of course enjala zina okola ki okuvaayo kuba obeera disappointed munno gwe wali obegerako yabanga sabweno yakubunya obufofofo oshitegera tebiba birungi nnyo gwe abadde ku mukutungwa ogiraba kansubire oyina ekyokweyiga kyokoza eki kyoyize mutemukoma kunyumirwa ate tolaba wekka yitane banno bajje bakole ki balabe nti ndikese embeera bwe nti webe nnumbi ninakola bwe nti mama wange nyazala nina kumukoma wano oli nina mukoma wano bwe kityo njagala okwebazaako mwe mwena abatulaba okufa ku lw'omukaaga n'olwokusatu ne tubalaga byonna bye mwali mutakola ki bye mwali mutalaba.